Ralero. Ah, banange. Kijo jo tugamwa. Fucking sene chikowe. Ati abana, abana, abana bano betuzala. Batuke kiseera ne bakula. Mwana muwala yawandise guno omulamwa yakwandise mu luzungu ngenda gutematema nga wenda gutegedde aba ali mu senior 5 kati ali gato abeera ne taata we ne mama we abali abaana basatu mutaata waona abaana bala babiri abagambibwa nti si baana ba maama nti baana ba taata naye lwebera back to school week because these are semi-candidates, baba di kudayo maangu. Bulwebera back to school week, baba saba list. List. Yes, so mele. Fena ba suma kwa mishitoba. Bonaba satu. Bonaba na. Banaba satu, bali five. Banaba, aba mchala, mama wawe. Neba na abana. Ya, bata viyaje, bali. Baba wandikira, baba gamba mtuwe list yachi. Ya, back to school. You right. Baba wayo listi yawe, dada jako nudozi, dada jako nido, na jako kwencha, na jako biscuit. Kuzaba bine bintu bya abana, abamaka, abamama aliwo. Naye bali abana, abamama omulala, buli ekiriko bakibawa. Nudozi, kwencha, smabi, buli kimu. Baba kibawa. Naye bantu baba batwala list, they make sure baba wa bintu byokka. Ebyetaago ku ssomero. Tebabawa bintu bye baagalanga bba abaana. Kyokka bali bwe baleeta ebi bwe baleeta list. Daddy ne mami batuula ne batikinga buli kimu ne baligoya ne bashoppinga ebintu ne babigabanya nga bano balaba ne bawaka abaana bali buli kimu kye baasabye bano tebabawa bye baasabye. Ekituuka mu pocket money. Bali babawa nnyingi. Bano ne babawa ntono. Babawa ntono. They go to different schools. Yeah. Bali bali masomero ga bay bano bali masomero ga ga mfuna apo bana badadio dadio mune kati bana abasta tu badadio mune mami omu omwali abalala ba mami mulala mami mulala kati omwana yaweza omulama tu akogera linyalie ali agamba simanye bano we tuli fete tuli bana ba waka nabali bebe waka bweziba ngoye ebya bali ba totally different from ours njagala munyambeko kubanga nja kugana bazadde bange naye mbabuuze nti ekibuuzo ekyo nti mwe mutuzaala lwaki mutukola bwetu ti lwaki fe mutuyisa bwe kati omwana ayagala magezi agamba ati ababuuza ati before she goes back to school kuza addayo nga mwenda ku mande naye ayagala kuddayo nga ategedde bano be bazadde baffe oba ffe ba step sisters bali be baana b'ewaka omulenzi omumuwala mane embeera gyali munga eri challenge ayagala kumuyamba nzadde batugamba nga tubana abana bamujjawo oba wanye ekirungi nga bana bamujjawo obo okula zisenga yanga bana nga bashawo ni okuza wofuna chance no ofu musajja nga ina abana abana bo musajja baagala nyono singa ababo era nze ndi wede shisha banyange sorry kamafe nje kagala bana bo musajja kati nyo kumulamu ogu omwana omuwala bana abali mu nyumba abana abo bagume basirike baleke ebintu nga bwe bitambula bagunkirize bo batwale ekigambo kimu kikakika fiizi baziwaayo bagene n'emisomo mu maaso obwo bwe buli bubuzi bwabwe mu maaso nga bawangudde bali lwakubalabira ogwe batyo naye embeera yaabwe tegenda kuwunzika nga nnungi kubanga balina engeri gye babayisaamu ne balowooza nti babbeeyi nnyo so ngaate babanyika buki bonyesi omwana omuwala agume asirike bakaje betabanyiga ekintu kimu yaazo ateekeyo omutima gumu bwakusoma kasita fiizi ziweebwayo n'ebyo ebitonotono ebyetaagibwa biweebwayo bino ebyokunywa n'ebirala ali byetuusako ng'awangudde naye tanyiga bakadde be abalekenga bwali yatumubizi mu kyakusoma ebirala abirekere katonda kiganyuwa nijoni owekiwenda atuenza mamjoni ga wetuwe na dhano nalowozeza timama wabana badia enzo kubali bweru nga ya waeza sente mani wabana nebalowoza timana wazade babu tebaba fako mbochili nga wabana badi mama ya wewelelela so na mkande mgene watita wolo jasi bali yoku mwe walo kuwele mbegu anga mwe walo kuwele kwa sebo
ono abira yaba edivos yena kuga zebo gezo chitongoro cha Joel Senyi Foundation wale Dakawa tusima nyo omulamu kwa mugumule ese nakuwa lwe fisemu era zimusanyi fulyo okuwela mprogramu ya mweno Delta TV tukole nja kutegeza gwe mwana mwala otuliza mbisele nisinda rasadeva fi ya na finger fabana tuinu kumena natumaitini ya mkongu chone songa yewe kuruma kwa mwana osono chungirako omuzadde wabera nga omuunji nga yomuzadde aja kubera nga kutegira na ye ogenze ni mwuzo utia ogenze ni mwuzo utia tumaraga mbamirako mwako mbugiyu kwa wanangi tata chino wanangi mfutubia no ofwa diseira kubanga mtaduo uwo mumanyi abazadde sabana kinga tubategeera nnyo wamulundi abazadde ngabo abana abatigisabala abala babatwalanga ndugu abala bobabaisa mu ngeri yabwe funa kadde ko mbulungi okoze ibuze bulungi otule mu busiabe byeddimbi oteri